TV. Gegafe yateka nkutwale waliwo omukazi aswadde bamukwatidde mu ngoye za Muggyawe yaleka mu maka ne bamutwala ku poliisi ng'eno gye bazimwambulidde. Kyokka eno alayidde okubakolako effujjo naddala abamukozeeko obulumbaganyi singa baddamu okumukolako effujjo. Oluyombo luno lubadde ku poliisi yokkaleerwe mu ggombolola y'e Kawempe mu Kampala, Brenda Namwanje gy'atutte n'alongo Christine Nanziringa amulumiriza okuganza bba Abdu Ssekabembe ekyamuviirako okuleka amaka ge n'ageddiza. Namwanje agamba nti n'alongo Nanziri teyakoma okwo wabula n'akola ekikolwa eky'obujoozi omuli okutandika okwambala engoye bba Ssekabembe z'atambuganya kujjayo ng'amugoba. Nanziri amusanze ayambadde omujoozi, engatto n'ekikoofiira ebya Namwanje ng'asoose kwekangabiriza nti talina kakwate ne Ssekabembe bba wa Namwanje nti n'engoye ze ng'agamba ze yazigula. Ate mukusoka wangambye za bbaawo. Namwanje agambye nti bamaze ne Ssekabembe emyaka 20 okutuusa we yabasanga ne Nanziri. Ku bbaala Ssekabembe ensonyi n'azifuula obusungu n'amukuba bubi nnyo nga teyamuwa na mukisa akudda waka okugyayo ebibye. Tegeza yakuyingirira mu maka ago. Ekiruma Namwanje kwe kulaba Nanziri eyeddiza eddyali nga kati n'engoye ze azambala nga bw'ayagala. Fatuma Namakula muganda wa Namwanje agambye nti ekikolwa kya Nanziri kya bujoozi. Yatukubira ntumugamba munnaye lwaki onayambala engoye za munne nti nze munnange nze omukazi simwagala era ewaka takola kitajjaayo. Twadde tulya ntumusanga n'engoye za Brenda ng'azambadde ntumukwata ntumutwala ku poliisi ne bamwambula. Kati twagala atuddize ebyaffe, twagala bintu byaffe byonna waka bwe biriyo. Nanziri oluvannyuma akkiriza era n'ategeeza nti ye talina buzibu ng'omukyala kubanga Ssekabembe ye yamulagira okwambala engoye zino era oluvannyuma n'azigyamu. Moses Remisa yakusakidde kuli lino ku lwa Bukedde TV.